Ng'eggwanga eri Amerika likyayina obusungu ku jeno Museveni eyakyadde wali mu ggwanga erya Russia ate kyaddaaki ne bannayuganda bongedde omunnyo mu kiwundu. Bwe bavuddeyo olunaku olw'eggulo aba People Power oba giyite NUP chapter ate ne baba nga bamachinze nga bagenda wali ku embassy ey'Amerika okubanga batwalayo okwemulugunya kwabwe okwa kye bayita memorandum on the unspeakable human rights violation oba okutyoboola eddembe ery'obuntu ate mwetu bannayuganda babadde bamachinga ng'era bakutte ebipande ebiraga nti isolate Museveni the murderer abamu nga bagamba USA stop funding the dictator ng'ebigambo biyitirivu nnyo ate nga bya busungu abamu babadde na busunguyira era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti abagenze n'ebipande bino nga bagamba nti unaccountable and illegitimate regime era nga abantu balina obusungu era nga buli omu yabadde asitudde ekipande ekiragira ddala nti ebyaddala jeno yoweeritibwa bulwa Museveni Amerika yo nga yo wetamusaako kazito n'oluvannyuma lw'okuba ng'ate yakyadde mu ggwanga erya Russia n'abaako deals yakutudde ez'amafuta ekyalagidde ddala n'abazungu bano oba Amerika nti omukulu ono ekituufu kiri nti ayina bibye bye yeenoonyeza kyovola nti yalumbye ne dictator munne olwo babeeko ensonga ze bakkaanya bino byonna ate Amerika nayo yabadde ebiraba ate nga bulijjo yamuteekamu omusimbi so bannayuganda bo bayongereza ku ekyo ate mwetu ne batandika okwekalakaasa n'ebyo ebipande nsonga za mawulire ku PROJOURN Media bidabida o subscribing gwe omupia buli mulembe ogukyuka nezimba naye ekyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe tukola general construction okuba plani za buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusena okusima enzizi eza buli kika tusangibwa natete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esimu noti 757 noti 54 noti noti oba noti 772 noti noti 9 2 emu kato akura construction services limited zimba Uganda.